Kadama TV tubadde tubaleetera emboozi ez'enjawulo ezikwatagana ku bakadama babbosi baabwe bakasse omukwano, naye ng'olwaleero ngenda kuleetera emboozi eno egenda kubeera ya njawulo lwa nsonga kuno kwalimu okukaka ate n'okubeera nga ku omuntu akuwa empeke ezeebasa. Njagala mugenderere bakadama, ntwala kuno okulabula. Okulabula kuno okugenda nti Abawarabu bano bwe babaleeteranga empeke, ddala abasajja, ntimira empeke ezo zegendereze. Oluusi zibeera sleeping pills. Ajja kuwa sleeping pills, ojja kwebaka, ajja kukwata. Kadama ono agenda banyumiza embeera nga bwe yali boss we nga bwe yakola, engeri gye yamukuwamu sleeping pills n'amukozesa, bw'amala omukozesa kati ali lubuto lwa myezi etaano ekisaawe kiggale. Abuuza magezi akoze atya? Ekisaawe kiggale ate bosi wagamba tewali kujja mu lubuto, olubuto lweyongera kukula kati emyezi etaano ate nga tamanyi oba ddala bagenda kugulawo oba bagenda oba agendera ku nnyonyi egenda okusooka. Kadama ono we Oman agenda kunyumiza emboozi ye empanvu, neegiwulirize ate giwulirize manya nti bino ebintu gyebiri tetwagala kimale kutuukako ogambe nti gyebiri, naye manya nti ono akikunyumiza yakirimu era muyigireko. Halo nyabo, oli Kadama TV. Munange anaatera okufa talimba, naye nga nina obuzibu. Obuzibu bwe nina mukama wange omusajja, nali najja 2017 omwezi ogw'omwenda, ogwokutaano nali mpeza emyezi 8 zaje ennaku z'omwezi 10 omusajja n'atandika okunkwana. Omusajja bw'ankwana nakyewuunya nnyo kubanga yali yasooka kunteekako obukambwe obw'amaanyi nga obuwulira obukambwe obw'amaanyi okubeera. Lumu bandagira n'okufumba capati, mukazi watunze nali mupya sibimanyi, nafumba capati nga zirimu ne butto mungi, musajja akokkokkaka n'akasukira n'engatto. Kwegamba natya nnyo ne ngamba agenda kunkuba, agenda kukola ki? Munnange gye siikulwise kuba kiwanvu kijja nakutwala odiyo ogundi mpanvu nnyo ate ng'oluusi olina ne meseji zo nnyingi ez'okuddamu. Munnange ntubeera mu mbeera eyo, mu mbeera eyo eriyo ekintu ekyatuukawo kye nnali sisuubira nti n'abasajja beeno bakikola, nga nze nsuubira b'ewaffe Uganda be bakola ekintu ekyo. Naye nsula mu mwali, ennyumba ya myaliiro esatu n'akanaala waggulu, kati nze nsula mu mwaliiro ogusooka, bwe basula mu mwaliiro ogwakubiri. Baayawula ebisenge eby'abavubuka, eby'abaana abato, kati omukazi asula ne muwala we omukulu. Omuwala ali myaka, yatugamba aweza 28 omwaka guno, ali myaka 28, kitegeeza omulenzi ali myaka 29 kwasatu agaabangula. Kati omukazi asula n'abawala be n'ebita ebyana ebita ebirenzi bibiri, kati omusajja ye n'asula mulungi ye yekka. Omusajja yatandika, nali nteeka profile pic ku ssimu yange, kati ennyumba nejeokubeeramu enkuyege mulimu enkuyege mpitirivu, kati ne mbagamba lwaki temugula ddagala eritta enkuyege. Musajja n'agamba talimanyi, naye ng'awo batalimanyi ngenda awo batundira eddagala okole ki? Lani Muhammad gumuli gyaki nange ne mugamba genda ogule ki? Genda ogule loketi. Loketi ette ki? Akadagala ako bakayita loketi, kati enkuyege. Nangamba sikamanyi, linda kono simanya je. Nangamba sikamanyi, nanga awato kamanyi, kyava ngamba nti mpeereza meseji ku ssimu yange, konze nze namba yo sigimanyi ate era kituufu nali sigimanyi. Nangamba gimpe konze neyange sinagikwata mu mutwe, nagaana ogimuwa endeki yali atandise okunkwa, kati yagirumba mu ssimu ya mukazi we. Jukira be bangulira essimu n'essimu kaaki byonna bagimanyi, agirumba musimu ya mukazi we. Nali ntaddeko profile pic, abasikako profile pic n'agiwandikako ekigambo nice, naye nga nenga gyakiwandiise saamuddamu. Kati awo kyava ng'ampeereza eddagala, ne muwandikira eddagala
Ndipo yagenda oli saakinga yagenda n'angamba nti eddagala lye muwandiikidde litegeeza bino, simanyi biroketi eby'owaggulu kwongera bafala. Nga agenda we batunda eddagala eritta ebiwuka obagambe bakuguze roketi. Otandika okumpeereza meseji meseji alaafu meseji alaafu ku simu naye nga simwanukula. Kati mu kuta mwanukula n'angamba lwaki simwanukula? Atandika okumwanukula. Ekyoba kiggwa mu White House. Jjukira omukazi musomesa. Olwo nwanagana ngenda mu mwaka mulamba ogambye yatandika okwanagana emyezi munaana. Kati baatandika okuleetawo embeera. Eyokumakya omukazi bwe bali yazuuka ssaawa mwenda n'enfumba. Kati omukazi bwe bamala okulya bo ne bakenda ku ssomero, andagira nyambuke waggulu ende nnongoose biri, omwami atazuukuka akole ki? Alye. Kumba omwami nakyo kyamukoleranga. Yali tageti ye, kyokka nga yali alina okukeera awaka, ijja kuteeka y'aba alina okukeera awaka n'agenda. N'atandika okufuna otulo. Bano ne bagenda ye oluvannyuma laalyoka azuukuka konze ke kabadi ke mutandise. Kati nange bano ne bagenda nzitukirawo n'embirongoosa n'enzirayo mangu. Kaakati n'amanya nti akakatego nkabuuse. Kyava ngamba nti ku makya tolina kufumba ki, alina kuleeta mata mu kicupa ng'oba olina okufumba ondeetere. Awo embeera enge n'enkagako. Konze anyway nja kiza ekyo saakifaako. Nafumba mukyayi we ne mwambuusa n'agagira atuule awo muliiseeko oba atuule awo ng'ali nnyukira yali aliira wa maama we. Kati nze ne neefuula atabitegeera kumbe ng'antegeera namusa tumanyi Luwarabu konze sinnaluyiga sirumanyi kumbe ng'anabitegedde dda byaliko awo ng'aziruka. Bwe yamanya nti eyo pulogulaamu efudde kati waaliwo ebiti eyali egenda okutuuka n'agula amakanzu. Amakanzu ge n'alagira omukazi ogwoza. Kati omukazi bw'agooza yateekamu sabbuuni. Omanyi sabbuuni obungo yabeeramu bukalakala bulu waiti bikinga ebyo w'obitegeera. Kati amakanzu omukazi n'ajja n'akonkona n'aŋŋamba ogenda n'oggyamu amakanzu gaagaga n'ogatwala n'ogawanika n'oteekamu engoye endala mu kyuma konze. Emirimu gy'enkola egiriko bwe giri emingi naye nagaana nze okwoza engoye. Emirimu gyasukka ku nnyumba nnene teriiko fumbira, tufumbira wa nnyazaala. Kaakati konze ye ne nyambuka okuggyamu amakanzu. Kati ye yeezira kuwulirako ata ku luggi. Jjukira nakugambye nti abeeramu ng'omuyeesiriikiriza asobole okukola ki? Okumanya nze waggulu basizzeeyo. Kati mu kusitula amakanzu bw'ati n'ekyava wala kukayeesibye obwo obuleesu bwabwe anti omuwala bwabuyita buzaana. Tishati baziyita vanira yali ayambadde. Agenda okugya amakanzu nga gakutte langi. Kyavaako abuwala n'agamba gwe oyozeza engoye konze mukazi wo. N'agamba solo kugambwalira konze it is fine. Ne n'akakebera kyokka nga kutte gazitowa okazi amakanzu oba 15 gazitowa. Ekifo ky'okebera amakanzu ge yadda mu kunyiga mabeere. Jjukira nzikutte ngenda zitwala gye zaani kiba kyava ngamba konoonese gazzeeyo mu kyuma oddemu ogoze buto. Kyenfa ate nzisitula ate nzize mu kyuma yanzikirako mabega. Kyava nzire mabega nze nteeka engoye mu kyuma. Kyava ngamba nti naye kijjukira nga nakugamba nti nkwagala. Konze ekijjukira bulungi naye ate sisobola kwagalira wa wano. Nno mba nzizza musango era obulamu bwange. Era obulamu bwange bamutadde mu matigga. Kati munnange ekyo n'akita. Kati bw'akita n'addayo nze neeteeka engoye mu kyuma saateekamu sabbuuni n'ekinyiga sikaati n'ekitandika okwoza n'addayo n'amala n'adda. Nkwegayiridde kale mpa nkunkwateko katini sijja kulimba musajja munnange. Nakirekerayo kuba yanfunziza mu kyuma awo nakita naye nga tansulangako era tanneebakangako. Kati ekyo ne tukivaako waayita ennaku bbiri n'abagenda ne basamba eyo mupiira n'akomawo
nga oba yanuuse kugulu n'angamba nzije musiiga eddagala ku makya olwo bali bagenze okusomero n'atula mu lumu yabatabani be n'mpita kati nze neegina nitegedde emizeegi nze nali nzikanga wansi okutwala ekyokulya nga nzika mangu kati emirundi nga esatu ena yampitanga nga sigenda najja ndoopeewa nyina nyina mukambe nambye okanteeka kumumwa ate siryokere nensirika kati bwenyampita nti musiiga eddagala ekigere kinuuse namwaya nti nze sirina kukwata ku mubiri gwe nti nkusiiga eddagala naŋŋamba yitawo nsiiga eddagala kunfa kanakita nenamusiimuula eddagala ku kugulu kwonna neeserengeta mangu mu luumu yange kati olunaku lwe lumu olwo yali atambula naŋŋamba yambuka waggulu ogenda ozinye engoye zange oziteeke mu nsawo neŋŋenda nzinga engoye mu kuzinga engoye yali anteze mu luumu ye mwasula mwasula nakabuuka nakabuukirawo mu bwangu nensitula ensawo nenjiza mu luumu yabatabaniibe nenzingira omu agenda okuva ne wanyina okwambuka nga nze ndi muli nengoye mazo zizinga nanvaayo nzika amadaala teyanyega kati banzika amadaala buli kimu nali nkimaze kyeva kaŋŋaga akanege naabeko genda mukiigo okunaaba yajja nankonkona nga nze ndi mukiigo naaba nti gulawo tinze ndi mukiigo naaba nti gulawo nagaana olugula nensirikira mukiigo kati bwensirikira mukiigo essaawa zaawerako oba eddakiika zaawerako kyenva nfuluma nenyingira mu luumu yange ngenda okufuluma okuyingira mu luumu yange nga nyina sensawo ajingiza mu mmotoka nalemera mu luumu n'agenda namalayo ebbanga lyamalayo kati nadda bwe yadda ajjukira ekikazi kyebakangamboleera ye yambala aveerisaawa omunaana ogw'ekiro nakka jjukira bukyanga mbeera mu nnyumba yaabwe ebbanga lyemmazeemu uno ndi mu myaka ebiri n'emyezi kumi sefunangako tulo ekyo kyeihalaamu sefunangako tulo kakati yajja saawa omunaana ogw'ekiro nankonko najjukira nze mba mpulira asaba kyaja kyajinga esimu kyokka akusaba kyaja tagenda asaba kyaja tagenda nemuwa kyaja n'agenda ate ze saawa zezimu najja akukonkona omuwa ekyaja akuddiza kyaja ekyo yakikolera ennaku bbiri olwolala nasigala ngaatawulidde awe n'amanya nti eyo bbiru efudde kati n'atandika okuba nga gyalaga alwayo akomawo saawa nga ttaano abantu bonna be base nenyumba mukazi waagisiri awo n'amanya nti ajja kulugirwanga akonkone ku ddinisa mugulirewo kumbe nga ye pulogulaamu yeye alagala kufuna ngeri yonna eno nakako ako nenkabuuka kati bwe ndaba ng'akoze ekyo bwe kityo kye nakola naddira nga bwe basibawo ng'azinyira ng'akwata egunda ng'akwata ebisumuluzo nga biteeka ku ddinisa waggulu kati bwe yajjanga okunkokola ng'agenda ku ddinisa eyo pulaani n'emugwa kati oluvannyuma lwakyo lumu yannumba mu luumu yange n'aŋŋamba nti nkwegayiridde kkiriza kyenva nti nkwagala nina ennyumba yange gyenjagala okuteeka ate ndi mu ofiisi eyo gyenkola simanyi luzungu lunkaluminza naye njagala okomewo nkolere kaakati bambi kkiriza bakazi baffe tebakkiriza kwebaka naffe bambi nkwegayiridde namuga nti sijja kwebaka naawe oba onjagala ng'owulira ng'onjagala olijja n'onsinkana e uganda naŋŋamba lwaki tetuli babi abasajja b'ewumanyi tuli babi konze temuli babi muli balungi mwina nekkala nungi naye sisobola kwegatta naawe yakita era nafuluma n'agenda kakati ekindeetera obuzibu kiriwa awo nazanya emyaka ebiri negiggwako bweddu najja ŋŋamba nemuga kati nzirayo mu gwomwenda azirayo nali waakuva eno 2019 ogwomwenda yaŋŋamba tojja kuva wano kati jjukira bagenda okundeeta wano nali naakamala omwezi gumu ne baleeta omukozi omulala omuyindi yakolewa nyina kakati kyava ŋamba togenda kuvaana ate n'omuyindi yagala kgenda guli omwezi ogujja amalako kontulakiti agenda kammale nzigyekuddemu nange mbadde nkyakugamba kakati bagamba nti togenda awo nayiyaawo embeera nemugaba omwana wange mulwadde nanga omwana mulwadde era ali ku kitanda yambuuza omwana mulwadde ali ku kitanda njagala genda kumulaba nambuuza mutwale basomye sente mmeka
nalowooza nti kyengenda okwogera kijja kuntaasa nga basale miliyoni 3 n'ekitundu yagenda n'asindika miliyoni 3 n'ekitundu nezigenda ye mwenyini n'asindika nezigenda yateekako nezijjako nezituuka eri miliyoni 3 n'ekitundu nangamba omwana amasomo wa sente tolina gy'olaga emberege yagagiranze ngamba oba singa nayookedde sente empitiri ku nnyo nezimulema nenfuna akakutu akagenda nakita nengamba kangume nkizannya ate oba nkizannya emyaka ebiri kati mukazi we yajja balina kabada eriraanya ekiigo mulimu engoye nze omwana afa kwezira ku lugoye lwe yasembye olutambala olweggulo nze mmanya lwe yasuzeemu abaana bamala ne babajjamu ate engoye ezo ne babambaza engoye endala ze balina osulamu ate ku maka ne bazibajjamu kati bagira engoye omuntu waba ayagala olugoye mu kabada lumu gweti kabada yonna agiiwa kyokka n'amala n'atambula n'agenda kuba ayina omukozi kati engoye zino nezeegatta naziri nze mukazi watu simanyi nze nkoma ku makinga lugoye lwayambadde lwaggulo kati nze ngankwata engoye ziza mu kabada bananga omukazi ne muwala we nanvuma bayomba nga bwengasa engoye ziko kati awo naba bamanyidde kiwanvu nembatwala fire n'abavuma okuvuma kuzibu naye twayomba kuba jjukira kati awo nali maze otegeera oluwalabu bwe lutambula twayomba kuyomba kuzibu naye twayomba ne basirika najalumba muwala we yali akyagenda nange mu maaso netukulukuta genda najamulumba nampasirika kati olw'obusungu obungi najjayo n'ebyama ebya mukwano gwabwe gwe yali yaŋŋambako tebalina omukozi gwe baali baakuba nayambuka waggulu ku kalina yamwalira okusembayo ago wansi nakyasa nayambagamba n'ekirala nti mulina omukozi omulala gwe mwakuba mutabani wamwe gwe yasindika nava ku madaala nakkirira n'ago wansi ekyo n'enkyasa kyabakagaza okuva olwo nembazibako omumwa ne basirika kati ate ekirala omukazi labwajja afuyira fulash mu kiigo ate nze nali sigimanye nti fulash nampita ngende nkole ki ngende nkuuta kiigo jjukira ennyumba zonna abantu abalimu nina okubaalira obuliri ate naye asindikewo omusajja mwalira obuliri kati ekyo embeera ningi nkalawo ey'okwalira omusajja obuliri kati kolo yampita ngende njoza ekiigo jjukira nze era nkimwomoleza kumi yali afuiddemu fulash nenze nga fulash segimani jukira nali mukumuzibuze nayinga fena oli owomukyala alinda okwengera kukubako nolaba ti ayengedde nowanula byonna nali sibimanyi namala kujja nimanya engera bwetambula n'okukwata ku simu zino okulabuka amaaso n'okuzibula amaaso kati ngenda okusoma ku mukebe nga kuliko awagamba nti singa ttondo limu likugwako oba ku mubiri ogwo wantu wonna yangu okozesa amata nemanya nti weyafuyidde mu kiigo bulabe bwenye natandika okukolola jjukira emabe gakituukawo nga yandagiro siimuula faani laba faani zonna mba mazo zisiimuula ndi wansi eno nze ku mwaliro gw'ensulamu eriyo luumu anti omuwala bwagita makizaamu yeebeeramu buli kafa kalimba mu luganda ffe tiolwangungu tugyayitira sitoowa kati akadaala kaseerera nga simanyi nengenda nkuba ekifuba wansi amagulu ne gayingira mu ntebe muli kyobalala kuweereza ekifaananyi kiri nga nkulaga amagulu ganzimba kati twayomba bingi bwe tugatta obusungu obwo nenyombera ku byengoye byonna nabigattawamu kumbe saamanya ati omusajja yalimu lwali wa mukaaga saamanya ati omusajja yalimu kuba yali atambuddemu okwo ng'ate alina okudda kati saamanya nti yali akomyewo twayomba ero byona nembagamba nti temugenda kufuna mukozi alinganze kyova omukozi neyakula wano yakulawo emyezi 8 nadduka n'agenda kyova temwatwala ku ofiisi nga mugamba nti temulina ofiisi ofiisi terina makulu bwe mutwalayo babakuba fayini babagaana okutwalayo omukozi yeena ne bababangiga okutaddamu nyumba yamwe kuleeta mukozi mubadde mukimanye nti nkimanyi omukazi ekyo kyamutiisa nagamba nedda oyo omukozi yakulimbayo wamujja wani yakuwa enamba ye kozi namusanga ku facebook saayogera ani yampa enamba ye ni namusanga ku facebook kumba oli omukozi waliwe yampa enamba ye yonna nembitegeera kumba omusajja awulira nembagamba nti wenyinda sidda mu maka gammwe nenga mufa nnyo kumba omusajja awulira ekyo kyandeetera obuzibu era kyekintusika ku buzibu olwaleero kaakati omuyimbi yebbanga lye neligwako n'agenda nangamba ojja kuvaana okuddayo ewamwe gwakutaano jukirawo n'addamu n'emiwalinga tebalina kubeera na muntu balina obubakwata singa omuntu oyo amalako emyezi ebiri
nga teyeripootinze awo badamu ne bankolera endagamuntu endala kati bankolera endagamuntu eyo endala naye embeera onenga ng'ogwokutaana takoli wala kati omusajja kali kamuyingira nangamba oyagala genda togenda kudda kati nakugamba atya nemugamba nedda buli bwadde busongo nga kunyumba ne mukazi wo naye nze wendi sigenda kugenda nyume butadda ngenda kudda kyava agenda nangulira kulaani bw'oba okyagala genda kugula ensawo yange ngikuba ekifaananyi ngikusindike nga nze simanyi kusoma kulaani naagenda ngulira peeni esoma kulaani buli lulimi mwe luli okuleka oluwasi oluganda lwe lutaliimu ne ebisekisi nekyaja nandeetera peeni nangamba sooka ku nnyukuta nengisongako kyeyogera kyoyogera tiano kyeyogera kyenjogera n'apa kulaani eyo n'akakasa nti siddanga uganda neefuna omusajja omulala okulekaye nangamba mukakase nti nja kuddako nze nja kudda nga ndayira akutte kulaani nekitabo ekitukufu ekya awulo kulaani mweri mu nyumba njirina ne peeni naye buli kimu ekigenderako kakati naye kyamusigalamu kati January December jukira ogwomwenda olwo namalako kontulakiti kati ogwomwenda 2019 kontulakiti negwako neniwalinga nengenda mugwe 11/12 January oba nfuna bulungi ebintu mbiseregese kati January eriyo ennyumba gye baali bazimba ayina amaka ge nali mpulira nga nti bazimba bazimbe musikaati kati amusikaati nze sigendangayoko mu maka gera sigamanyi eyo nti baali bazimba abula nga mamaake gaabe bazimbayo ennyumba kakati yampita lumu batuyita nze n'omuyindi era ne bateeka mu mmotoka ne tugenda bannange ng'ennyumba ebaliita kuganda kulatta sabagamba ne tuyiwa amazzi mu nnyumba muli ne tandika okugirongoosa twakoba okuva ku makya naye nga tetulina we twatuuse ekyemisana ne batuleetera emmere ne tulya ne bamala ne batugattako omukozi omulala mu nigeria kati omuyindiya ne bamuzza nze ne bandekayo kati bwe bandekayo n'omu nigeria ne bamulekayo kyava tugamba nti mwe mugenda kusula wano omuyindiya kati muteye yakole mukazi mukulu ate akuze mumukole twayiwa ennyumba amazzi kati omusajja yadda ekiro ng'akomawo ekiro n'mpita yankubira essimu n'mpita kati bwampita neŋŋenda ku geeti n'engiggula naŋŋamba jjamu emmere eyo ngitwalire muno eyo naawe eyo ogitwale mulumuyo neyo ebyange byonna obitwala omwange kozi kali kozi ne mutwalire eyi neyange nengitwalayo nenzijja nkomawo nenona ebibye n'engoye ze ezimu na buli kimu nabyo nembitwalayo yanfiirako mabega awo netutuuka awo nenyingira mu nyumba anye omuteera ebintu byo bona ayingira mu nyumba naye yanzijirako najja asiba oluggi nemubuuza lwaki osibye oluggi nze nsirayo kulya mmere kwebakankooyi awo netutandika okuluba twaguluba nakugambye nti agenda okufa talimba mwannyinaze anaafa talimba twaguluba netwenyuula amanya nti wano eyange eyanjalula esiridde kati netwenyuula n'omusajja mukumwesimatulako nagenda nenkuba olubirizi ku kitanda ku nkondo ye eringa ey'ekitanda nawulyamu ansanyalage nalimu obukuu awulira obumi bw'amaanyi yatya namulaba ng'atidde kyava adduka kyava nga sole kyava ndeetera obukerenda n'abuuka nangamba mira obukerenda obwo togenda kuddamu kuwulira bulumi nemira amakerenda naye we nali nkutte amakerenda bwenti n'akacupa k'amazzi nafukamira wansi olw'obulumi obungi nampulira n'okuntujja olubirizi wantujja nga nkuttirawo nemira amakerenda awo wennyini ndooza ekinene nnyo natwala oba eddakiika bbiri tulwa tukutte nze saddamu kutegeera kati ndowooza ye yakimanyi wano yafuluma era yamala nandekamu nazemira amakerenda nandekamu kati olwe nagambira nsituke otulo twambakirawo saamanya gye twava naye ngenda okudda engulu nga ndi ku buliri bwe bambise bulungi naye nga leegingi n'ennika ey'omunda tebiriimu n'akalegako mu mabeere bizinge biri awo naye nga ndi mu buliri bwe neebise nze eyakomye nga ndi ku mulyango
saategeera ngeri gye nnatuukamu mu buliri bwe omusajja oyo weyankozesa. Ngenda okudda engulu nga waliwo eccupa ya sooda n'ebyokwakikwaki ebyokulya, naye nga ku ssimu yange kuliko meseji gye yali andikeddeko nz'okugweza okukambya ebintu ebyo yali andikeddewo era nga ye agenze. Kati ngenda okukwata ku luggi lusibe, ngenda okuzza amaaso wansi ng'ekisumuluzasiyo n'akiyisa mu kawaatu ako wansi n'akisukuma munda, kyenva neggulira. Nengenda bwe ngenda ate natya nnyo, nengenda ne nzigulira munnange, nengenda wa munnange ng'oluggi lusibe. Kati oluggi bwe luba lusibe, kyenva mukonkola, simanyi lulimi lwe nnaayogera naye, Munaijeria ddala ate oluwanda bwe naye yali tannaluyiga. Kaakati ebisumuluzo bino byaliko bisatu ku bisumuluzo byebyali wansi mu lujjolwa nti kyenva nkwata ku byange n'enzigula n'entebenkanya luli oluggi ne lwegula, kitegeeza nti ebisumuluzo yali abigase na bino n'abisansikaana ye ne yeekubamu n'agenda. Nange nanzigulira oli totuula nkutya okunji nagenda mulumu yange naye nakereza amasiga nembuuza Mukama Katonda lwaki buli kimu kituuka kunze nakaaba ekitenkanika nasa nensirika olweggulo batekera ekyemisana ne tulya ye teyadda ekyemisana ne tulya tukola olweggulo ne batuusa oluvannyuma ate omwaliro ogwali kusembayo bo baguleetamu abasajja Bangladesi bo ne bakola omu tinze mukudda saddayo nabiga saddayo batugamba tuddeyo tugende tulongoose saddayo nze nagaana n'ekyama nagaana era tewali yantwala ku kyali kinzizeeko tewali yantwala nensigala waneeno naye saakimanya nti nali nfuna obuto saakimanya mu kaseera ako kakati omwezi ogwasooka nzijjukira nkusabusa emyezi mu piriyoodi yange saagulwala nedooza yakulwala omwezi ogujja obudde gwatuma nagwo gwaggwako kaakati bwe guggwako nafuna omusujja ogw'amaanyi omusujja gwali gw'amaanyi nnyo omwezi ogwokubiri ne guggwako nga gugenda okuggwako nafunira omusujja nekyamuta nga lumu omwezi ogujja ogwokusatu gidde emyezi ebiri giweddeko sirwadde kati omwezi guno ogwokusatu menagudo nga lumwawo mutandika nafuna omusujja gwali mungi nentu kati baalina n'embaga gye baali balagako naye obulwale natadde mu bimotoka ate sikwatagana amafuta ga motoka natandika okuzza balansi kati omukazi gwe twali naye mu mmotoka mulamu wa mukazi we n'abakubira essimu n'agamba mukazi wa mulwadde ali kusesema mu mmotoka kati omusajja we yajja yangamba tegwo yajja ekiro n'akonkona nangamba otyota kwanza omusujja gona nasimanyi lwaki kyava ngamba ti ombeera weebeera embi mpeereza meseji omutwale mutwale taata wanajjukira nali omu kaseera ako bwomu ono omukozi yali agenzi yalina kudda gwa kusatu nga lumu emirimu nabejja gimpuseeko obungi nawulya ddala ng'embeera aa yantwala mu ddwaliro enkeera yantwala mu ddwaliro nga ye bantwala mu ddwaliro kati ndoozo bantwala mu ddwaliro yali weyogera nababi ne bankebera oze bankebera yali yakitegeererawo obuzibu obwali kimaze okujja kaakati n'agula amakerenda yali agatadde ku mutto mu maaso njaga kusindikira okalabi ne tuvuga ne tudda ebbaluwa eddwaliro teyagimpa twaziba ne tudda n'afunako we yali ayimiridde n'agala ku dduuka agula ebyokulya kati nze amakerenda gali ge nalabako wali ku mutto nagakuba ekifaananyi mugwamu kati bwe twadda n'ayingira emmotoka n'ampa ebyokulya naye ng'asaagala kulya mafuta gaze gampisa bubi gula oluggi nsaba ogula oluggi naggula eddinisa katono empewo nesobola okuyingira kakati kyava avuga n'atuuka w'atuuse nagamba ati sorry sorry emubuuza sorry wate owaaki yanukula nagamba makerenda ga musujja gendoganire nagamba n'amakerenda amalala ngenda gakuleetera kati gali genakuba ekifaananyi yasooka n'agasiisa naye ntuuka we twatuuka waka yava mu mmotoka ye n'agula geeti yingira nagenda mu lumu yange emira amakerenda nga nze sikisuubire ekyo nti kyali kintuuseeko nti era kyali kimaze okujja kati
Mpanyuma nnyo, kyava ndeetera amakere endaagongere, agati neegeekengera, agati ate ampadde ebbaluwa nti oba nnaasomako okummanye. Makere ndaago nnagatya neenzijjukira kye yankola, agaana okugamira naye nga nali ngakuba ekifaana. Namwe asijja kumira makere ndaago bw'ondeetedde luvannyuma n'agamba. Kati kyava mpeereza meseji ku ssimu n'angamba nti okimanyi nti oli lubuto. Namugamba nti ndi lubuto. Nalugyewa. Kati kyeva nzize obwonge emabega n'embuga nga musajja ono yankozesa ekiro. Nandiba nga ngudde mu ttagala. Era namugambirawo ekigambo kyange kimu nti ngenda kuloopa. Ngenda kuloopa. Yangamba nti tobaako ky'oyogera nkwegayiridde sirika. Namugamba nti nga nze njagala kuluggyamu kutwala mu ddwaliro. Nangamba nti ewaabwe tekisoboka. Namugamba nti ewaffe bagenda kugulawo ennyonyi mu gw'omukaaga. Mpa ssente nze ngenda kudda nambuza mmeka. Era nze namugamba miliyoni 3.25. N'azikwata era n'azisindika. Ogw'omukaaga bwe gwaggwako tebagulawo kisaawe n'entulira. Apeereza meseji ku ssimu ne muweereza meseji ne mugamba nti ŋŋenda kubyogera. Bwe namuweereza ŋŋenda kubyogera yadduka awaka ne kujja buli eno taliko n'essimu gye nnali mmanyi yagibulookinga naye ye bw'ana aweereza meseji anzigye mu bulooku n'anfuniza meseji n'amaana abulooki. Kati kitutte emyezi agenda kweza emyezi emeka ebiri waka yaddukawo. Ab'owaka yabagamba ajja kudda nga mu January next year bukira atambula tambula ab'owaka tebalina kye bamuwa. Nti okubita ajja. Kati ssaawa y'olwaleero ekisaawe bagamba kigula. Sirina ngeri edda waka. Omukazi namugamba ebyokwewandiisa bino eky'okwewasaamu nga tabimanyi. Kati ne mu ttagala ewedde mwannyinaze entuufu ennyo etaliiko agamba. Kaakati guno omwezi olubuto weesize emyezi etaano. Guno omwezi nga gugwako etaano emijjukizi bagiweddeko. Sirina ngeri eva wano. Ndi mu ntaana yennyini gye ndi mu kutunuulira nti ani agenda olabirira omwana wange. Sirina ngeri eva wano. Omukazi yamugamba ennyonyi eziva hano zikomba Ethiopia. Kati sirina magezi gonna mu ggwanga gava wano. Nkoze ntya. Ebyo mwannyina yendi mu byentunuulidde. Mbadde saagala kukutula mirungi ebiri. Nimba nkyayogera ne bayita. Kati byebyo bwe buzibu bwe ndiko ssaawa eno. Okiwulira. Omusajja agaana okugula ebisaawa. Singa aba tagudde ebisaawa osanga nandiseevinze obulamu bwange. Ssaawa eno ssente ze nnina miliyoni 3 nsobola okugula tiketi. Simanyi bwe nkikolamu kugenda kugula tiketi nsobole okutaasa obulamu bwange. Ekyokubiri. Kenya ate nayo eyinza okuntaasa. Kenya singa eggulawo awo mba nsobola okuyita e Kenya kubeera nayita Kenya ngaziki. E Kenya ninayo omuntu gwe nsobola otuukirako. Ensonga zino omusajja okujja ng'antagaza antagaza nazibuulirako agenti wange. Naye agenti gwe namuwulira. Agenti omutuufu y'owe Kenya ye nze simanyi kuswahili. Kaakati bwe nagezaako okumukonekitinga yangamba nti eyo embeera y'abo abantu wabula olina kugyewala kugibeera mu mbeera eyo. Osanga nandiyogedde naye waliwo ekitabani waliwo ekitabani wano kiri myaka nga 18. Kyajja lumu nga kijja kinsaba makanzu anti ngololera mu lumu yange. Kyajja ne kireeta embeera nga kiringa ng'ekyagala okujja okunneba akakokola kati ne nkijjirayo akambe. Ne nkigamba nti nja kusalako omuntu ogwo. Era natambulira ne nja nubajijja waakyo ne mmugamba. Okuva olwo nakigoba mu lumu yange tekiddanga. Ekyo ne nkibulookinga bulungi nnyo. Era tekikyayingira mu lumu yange kityayo. N'akambe nakati gye kali. Naye kyandeeteramu obuzibu. Nakifunamu obuzibu bwesiga. Omukazi bwe kyajja ate kyo mu kukibuuza kyagamba nti tekinali ne kansu. Nze nenyomba nenjagala n'okifumita akambe. Muganda wange natoba n'ekintu ekyo kituusa ku mbeera. Mukazi naaga n'adde n'akambe nga njagala fumita baana be bikiri mu bazzukulu be. Embeera yali yagenda gikkakkanya. Ekyandeetera okukkakkanya embeera. Kwekyangira ku mukazi ne mbaga nti nze ŋŋenda kireka mwagala n'akunzita. Ng'emwali mwagala okutta ki?
omukozi yava agulwe yagwe kyekyandeetera okukakanya embeera eyo kati bino byonna ntya okubyogera jukira omusajja yangamba wootaaja ng'ojja kufawuka nze nsobola okudduka kati ntya okutaaja naye jjukira olubuto lwo luba lukula tolina wolugambira nti terukula ate ekinyange nti engoye twambala gagoye ganene ekyokubiri wa mu mabeere beere ddene kati lubalo amabeere gagejja kati bo ne lubanga lutonotono kizibu olutegeera naye guno omwezi ogugwerako lwa myezi etaano neeguza nkoze ntya sente weziri nsobola okugula tiketi mwanyinaze nkoze ntya ntunuulidde okufa saawa eno nawulidde kenya ejja kugulawo nga lumu ogw'omunaana singa saawa ekyasa eyamba neggulawo mba nfuna ate ne mpulira nti uganda naye eyinza okugulawo nga lumu oba bituufu oba sikutuufu simanyi awo mba nfuna nejjukira ogw'omunaana singa gutandika luba lugenza myezi mukaaga